yo Miransanafu mawulire ki agaliwo olwaleero ngoze bukyali soko tuwe amawulire mumira waffe tuwe amawulire shagala olwaleero ennaku z'omwezi 13 omwezi ogwokusatu omwaka 2024 olunaku olw'eggulo zabadde 12 era nga zennaku Mathias Mpuuga nsamba ezamuweebwa ekibiina ki National Unity Platform okubeera nga avuddeyo abaako ne kyayogera mu public tisinga abatavuddeyo okubaako kyayogera ekibiina kyo kigenda kusalawo obuyinza bwakyo obukiwe bwa ssemateeka kiba kisalawo ki ekiddirira kiba kisalawo okumuggyako n'obwa vice president wa Buganda kubanga aba anyoomye amateeka g'ekibiina omuntu yenna bw'oyingira ekibiina bamala okuwa amateeka agakifuga n'ogasomamu oba okkiriziganya nago n'osayininga n'okkiriza nti ogenda kutambulira wansi w'amateeka ago agaba gakuweereddwa mwami Mpuuga amateeka agaamuweebwa yagasomamu ng'etteeka erisinga okubeera ezzibu ennyo toyina kulya nguzi mu NUP tulwanyisa bali banguzi kubajja mu gavumenti ewaffe tetugikkiriza okwatibwa ng'ogiridde ogobwa mu kibiina oggyibwako obuyinza bwonna bw'olina kyasobola okusigaza kyekifo ky'obwa memba wa paalamenti kubanga essaawa ey'okukyusa ebibiina by'ebyobufuzi tennatuuka wadde nga yajjira ku kkaadi ya National Unity Platform ekyo kimukkirizibwa okusigala nga ye memba wa paalamenti kubanga munnange omuntu kisinziira ku mutima gwo osobola okubeera memba wa paalamenti yajjira ku NUP naye n'obeera nga weeyisa nga ndya nabo naye ate okubeera mu kibiina nga gwe omu ku baliida b'ekibiina ekyo n'omenya amateeka gaakyo tokkirizibwa olwaleero olunaku lwe balindiridde bonna okuwulira ekigenda mu maaso oba NUP emuggyeko okubeera vice president oba NUP emuggyeko ofiisi y'obwa commissioner oba babimulekera osanga banatugamba nti yeetonze mu kyama tubirinze naye nga tutambula ne Haji Settuba omusomi w'edduwa yagikutuusizzaako Haji Settuba omusomi w'edduwa omusanga ku ssimu eri 0703 31 39 25 omukubirako agenda kusomera ku dduwa ze ebibadde bikyekutte mu bulamu bwo byonna bigenda kubeera nga bitambula bulungi omaze okukwatagana ne Haji Settuba agiina aba buli kimu akiina era amawulire galuwa shagala tambuza video zenaja ne mbagamba ababaka babedi bwanika ne mbagamba amasanyalaze gali wa president Kyagulanyi ne mugamba abedi ne bona ayogera ku CBS oludicha ne bona ayogera emirundi emeka omusajja kikambwe nnyo nenga amawulire agaliwo ogenjala okubawa onako lwalero nja kusaba gwe wekka aliko oberenga osharinga message oberenga otegeeza munno tiumira nsanafu mazo kutuuka ali atya Betty Sonko kakati manya basajja basuubi bano babadde bamanyi bamaanyi nnyo era nga bagamba tewali kigenda kusalibwawo abasajja basuubi bano babadde bakimanyi kirizo bagaana pate eya National Unity Platform omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda gamba nedda omutaka yayogedde nedda gundi yayogedde era Mathias Mpuuga wenjogerera ebintu byatabuse njakulabula mwanyina se Joyce Baagala ntwatwa ombaka w'Emityana n'ababaka abalala abalinga Joyce Baagala naja ne mbagamba baagala genda mpola nengamba Joyce Baagala ne mugamba kirizo bagaana eyakutwala mu parliament ye Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine bangi ne mulowooza nti byakusaaga ne mbagamba nti Kyagulanyi tayagala nguzi kati essaawa zino lisiti endala yazze ku bantu abasitula ettooke abajjayo miliyoni 5 abajjayo miliyoni 5 nga bazijja mu maka ga Anita Amongi era lisiti abo ngenda babasomera ensi bategeere kubanga wano wetuli muganda wange mujja tukubako propaganda mujja kukola buli kimu mugambe ki tuli bamalirivu okununula eggwanga lino era netugenda kutiririra muntu n'omu ku liiso kino tukibagamba ensonga gye tuliko kati essaawa zino meeting etudde
meeting ziri bbiri emu President Kyagulanyi United Forces of Change abamu begendereza abali sharing a video abali mu United Forces of Change meet kati bayise abamu bano timu DP block eno timu eriawo timu nguzi timu kulya paka kuulira bubi babayise ne batuula meeting etudde ku popopo meeting eno Matasi Mpuuga ojidde mu motoka y'empya gibakuwadde n'abasirikale bo Semuju Ibrahim Nganda mwoli Medad Segona mwoli Tebandeke mwali n'abalala nga bapulaninga bagenda kibiina kyabwe bateesa kwanga FDC teyabadde redde kugulawo kibiina FDC teyeteekateeka kati nga baagala bakole endagaano n'akabinja kano akamathiasi Mpuuga Nsamba ne Abedi Bwanika ekibiina kye bannabagamba ekya People Power Front bali babeere nga bakiyingiramu era nga Mpuuga bamumatiza kubanga waliwo olutalo Lukwago ayagala abeere president w'ekibiina ekyo era ba Roland Kajinda gwe baagala nga ne Mpuuga ne baagala abeere president w'ekibiina ekyo nene bagamba amasannyalaze nga agaffe matono tugenda kukola tutya kubanga Mpuuga ne bwafulumaawo abweru tewali amulengera Mpuuga ne bwagendako ebbali tewali amutunuulira ne bagamba tugenda kukola tutya ku kintu ky'amasannyalaze tugende ku musawo Muganda nga amasannyalaze ne bagamba Dr. Besigye balina omuteekamu anga eyo abeere nga naye akola ki abeere nga Ssaabakunzi nene bagate bw'anaabeera Ssaabakunzi tuba tetumusiza nnyo kaakati nabagamba Mpuuga bamuwa ennaku 7 awo ensookera bamuwa 7 days ne bamugamba Mathiasi Mpuuga ennaku 7 ebintu 3 bikole Mpuuga agenze mu bataka kooti ya Kisekwa agenzeeyo n'agenda ku malalo g'abajjajjaabe gonna n'agenda ku buli wa kitiibwa n'amugamba omusajja yampa ennaku 7 nkoze ntya omusajja yampa ennaku 7 n'ekibiina nga nzizizaayo ssente ennaku 7 nga ndizayininze Mathiasi Mpuuga ennaku n'emukwata baganda bange Mathiasi Mpuuga ennaku n'emukwata nawulira ng'ensi emufundiridde waliwo obeera ow'ekitiibwa ennyumba n'ekunyiga n'obabuka nga ne Nnaalongo Anita Amongi Sadolini tasobola kuyimirira naawe ennaku zaweddeko abakulu nga batuula ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi Mungu tusaasire meeting nezituulirirwa yino meeting emukambalageko wulira eyo meeting yatudde nga bagezaako okusomesa abantu naye nga abantu babagamba fe tulina Bobi Wine muganda wange ennaku 7 bwe zaaweddeeko olunaku olw'eggulo yabadde Mande kirizo bagaana neeke y'ekibiina ng'erina okutuula esalewo what is the way forward era Mpuuga zino ennaku 2-3 batuuse n'okgenda okusaba jjajjaffe akulira ekika ky'Embogo titukwegayiridde tukoze buli kimu omulangira ayogedde gundi ayogedde tubiikirire ekintu ky'enguzi baddiremu mukwano gwaffe n'ekigaanyi ne bagamba jjajja omukolo tuguteekeyo jjajja akayira gajule ogambe abaana ba Buganda bakola ki muganda nga waliwo ekikyusibwa Mpuuga
olunaku lw'eggulo n'agenda w'omutiibwa kalidinaali Wamala. N'agenda w'omutiibwa kalidinaali Wamala Emmanuel. Amusabe ave ayogere. N'agamba omusajja agaanye. N'abagamba Mathias Mpuuga Nsamba. Nali mu meeting ne gw'omanyi ow'ekitiibwa okufukamira. You don't know what you are talking about. Mpuuga yafukamira mu meeting. Abasajja nga tebaseka. N'abagamba banne mu nsonyiwe busente bubadde butono. Omusajja ne yeetonda. Ono Bobi Wine baganda bange. Uganda egenda bbeera nzibu. Uganda egenda bbeera nzibu. Bobi Wine yagamba no n'eriiso n'aliteeka mu bank. No, please. Corruption ow'ekitiibwa. Mpuuga yali talabangako ku bunyiivu. Mpuuga yali talabangako ku muntu Bobi Wine engeri gye yanyiigamu. Yagenda okulaba Lina Zedriga ng'aleese n'olwengulu. Mpuuga n'agamba n'agenda omutiibwa kalidinaali. N'amugamba ssebo kadino. Kitaffe nti ate kiki muzzukulu. Banguba. Ebyobufuzi bigenda kufa. Bano bannange bangamba tutandike ekibiina. Naye kindya. Kalino nambuuza biki bye baasalawo. Biki bye baasalawo nti bagamba designing. Na okuki sente zo wazigira nti ate munnange bampa kasiimo kadino n'agamba nina okusooka okwogera n'ekyagula. Enna olunaku lw'eggulo baanoonyesa ennamba ya Bobi Wine. Yatuukiridde buli archbishop buli bishop ayogere ne Bobi Wine. Muganda wange Kyagulanyi is not jokeable. Mpuuga baseggona ne bagamba netwogedde naye batukuba mu gurawundi abantu bakamwe. Seggona nagamba article zonna zigize naye tetulina we tuyitirawo. Seggona nagamba omusajja Kyagulanyi namuwandiikira mugamba taata tuddiremu. Bobi Wine namugamba please honorable eno ensonga y'abantu. Bati namboze bakireke. Yabadde agenda funa obwa deputy president. Amboze ekintu wakisudde. Essaawa yonna Zaaka ayinza olangibwa nga deputy president wa Buganda. Weddo bwemusaaka n'okusaaka. Zaaka amannya gano 3. Essaawa yonna ejjanzi lyandibuuka n'enzige. Okusinziira ku mukka omweru mu nsonda ezeesigika abantu bano 3 muyinza okubeera ba deputy president ba president Kyagulanyi. Ngenda ba amanya 3 era akakuŋŋunta kakyali kati nga bwe nabagamba ku Ssennyonyi. Nimbagamba amanya wali erya Zaake Mpuuga Gaweeyinze olwo gali ero kati essaawa zino agali mu nkuubo. Amanya gano enkya lwakumeka lwakusatu oba ku Lwokuna kuba Dr. Lina Zedriga alina okulangira deputy president omukulu yajeemye. Amanya 3 bano bagenda kubeera kuba deputy president. Amanya aga Buganda namboze ekintu engeri gye wakikuttemu tobadde mulambulukufu bulungi. Kati amanya gano be bayinza ofuuka ba deputy president. Kubanga president Kyagulanyi essaawa zino n'ekibiina kyetaaga ba musaayi muto. Wazaake bw'abanga ye baamulemesa obwa komishona. Bw'aba Zaake ng'abasajja baamukuba ekikono. Mpuuga nkimanyi ogenze ku musawo Omuganda ekyawangabi. Ogenze ekyawangabi. N'olyeyo mukutemandwa mugira warara dungu ng'ayiga dungu Bobi Wine mukyusa obwongo jajja dungu omusajja asiiba mu Kereziya. Bobi Wine okozesezza bantu bintu. Omusajja Mpuuga ennaku zino ali mu ssabo ayita bajjajja ali mu kugulagula
bannaye mukyusa obwongo eddagala basimbe eno bakole ki byonna byawedde dda amannya 3 ku bwa deputy president agaakavaayo era amannya gano 3 nga NEC essaawa yonna egenda kulondako omuntu ogwo bagamba ono asooka yaani njagala owulirize bulungi era abamu akakuŋŋunta kaabakubye Betty Namboze oli bbali Betty Namboze maama oli mulungi naye ekintu wabadde gwe ranking eri waggulu Zaake Francis Butebi erinnya lyo ku mwanjo kuba deputy president wa Buganda Zaake Francis Butebi naye kati bino ebyakinyamatama byopostinga walisoose n'obiteeka ebbali kubanga obulu buyinza okukendeera Zaake bw'amuggyako amannya amalala gano bannayuganda genja amutunuulire gali 2 omulala president ono nedda temumuwa gwe ngenda okwogera yadde erinnya lye lisse mutuyambe ssebo bano abantu beetaaga fulumya president taata Muwanga Kivumbi nedda Muwanga Kivumbi nedda Muwanga Kivumbi nedda Muwanga Kivumbi nedda era aba deputy president waliwo amawulire genfunye agava mu nsonde neesigeku Lutamaguzi Semakula naye erinnya lye kweriri naye bamukubye wa DP tanayingira kibiina abalala ne bagamba okusinziira ku bantu abakoledde struggle eno ne revolution engeri gyetambuddemu obwa deputy president obwa National Unity Platform bwetaaga okuwa omusajja nga mukatuliki omusajja nga muganda ng'asobola okuyimirira ku nsonga ze 2 nga tasaagasagana era nga asobola okubeera mu revolution paka last awo wazze kalumanyeera tiimu Mpuuga n'etakula ettama ne bagamba bwe bati bano bo bagenze mu ddogo Bampuuga bali eri eno akalulu kali mu kutinta ani adda mu kifo ky'omusajja Seguna singa tiyananaagidde obadde ofuuka deputy president obadde ofuuka deputy president Muwanga Kivumbi erinnya lye liri aho Zaake erinnya lye liri aho aba ne bagaaseewo president Kyagulanyi omukyala erya Namboze weeriri naye ne Namboze waali aba ne bagaana edda president Kyagulanyi oba deputy president weetaaga abantu abawulirize abasobola okuwulira ensonga ne bagamba deputy president babowa ekitiibwa Daniel Omuliika owekitiibwa Daniel Omuliika wasalawo nakkiriza ng'asobola okweŋŋanga mu 7 n'ebitego byonna nga bamuwa obwa deputy president bwa Nup mu Buganda kangende ku vidiyo entuufu eyandese taginga Mathias Mpuuga Nsamba enamba biransanafu eri 0702222758 0702222758 vidiyo entuufu etandise so president Kyagulanyi abasajja bano obakutte kwerima era abasajja bapipira wabaddewo olukwe luno wammanga ababaka abamu baguliddwa era project y'okuyimirira n'Empuuga sente ezimu zaabaweereddwa Anita Amongi miliyoni 5 okulaba nga bagenda banofiye president waffe Kyagulanyi era njagala abaka parliament essaawa zino abamu mutandise kaweefube abamu mwabaddeeyo bukomansimbi abalala muli luddawa musima muyita mu bantu mugenda mubabuuza ku nsonga ya Mpuuga ne Kyagulanyi naye ng'eri sponsored naye njagala okubalabula ne sekulabula yenna ekigendwa kyammwe tukimanyi ekigendwa kye kiruwa uliriza bulungi eno page bagita ya Mira Nsanafu
bw'olaba embizzi ng'eyo bulookinga. Nasooke mbalage wano kati omutima omunafuba ku vidiyo nabana abaatudde abaka bamwe bonna ngenda baabya waliwo n'omuntu ali awo ku kitebe nga nawe mission zo zewakoze tuzimanyi era nga mwe abamu abaagala okusuula pulezidenti tandise ntya. Ebigambo bino bannanga abamu mwabiwulira abamu temubiwuliranga era njagala muwulirize bulungi. Bino we tuli si wa kusaaga, tetwajja kusiika minyomo. Mathias Mpuuga ne ttiimu yo muwulira muli b'amaanyi nnyo era mukulu Mpuuga bw'otuula awo owulira oli wa kitalo. Naye nja kugamba ebigambo bino nfunye intel ne information kyekiringa omukyala gwe bayita Nakyagaba. Nakyagaba weeyukke mu mumanyi bulungi. Nakyagaba nkulabula. Nakyagaba oyo yajjamu olubuto olwa Balamu ne mugamba Nakyagaba bino bwe tuli bya kusaaga azazanyira mu struggle. Nakyagaba nawe tetutegeera yali emabega pressure nga yamupangidde gundi namupangira ki namupangira asylum nga bakwasaganye ne government. Nakyagaba essaawa zino Honorable Mpuuga yafulumye eggwanga ennaku ezo najja eyukke yabaddewo meeting amugirimu gwe ninabukirwa n'akabondo ka Kimbugwe live. Nakyagaba mumumanyi bulungi. Omukyalo yazze akola emivuyo. Omukyalo yazze yefuula ow'amaanyi ennyo. Omukyalo oyo simanyi lwaki towesonyiwa nsonga za nsi yaffe. Okimanyi bulungi Nakyagaba wavaayo n'ogamba Omuganda talifuga. Ng'obyogera ne banno wagamba Omuganda talifuga. Naye Nakyagaba nkulabula. Bibino bye mwateesezza ngenda kubuulya Nakyagaba. Era n'ogamba ninabukirwa n'omugamba ninalemezaamu. Weefuula nti oyimiridde ne pulezidenti naye ekigendererwa kyo kirala. Nakyagaba mumumanyi mumuwandiika awo wansi ensi emutegeere. Ndako essimu eno njamba puleyingire Nakyagaba ng'ali wano awoggana. Nakyagaba wano wetulaga weefuula ayagala pulezidenti weefuula akola ki olubuto lwagashumba olumanyi. Si ebya Balamu obimanyi. Olw'abalongo nnaku bbiri bayise omwezi gumu oluggyemu. Abantu bafuukidde obuzibu. Lwaki teweewumuzaako mukazi gwe? Eno struggle ne revolution bantu mwe abatuletedde obuzibu. Bebatuletedde obuzibu abo Nakyagaba modolo tebaagala kuwulira beteeka ku mwanjo tweke tuwanirire ensi yaffe. Mwe abatusse ni Nakyagaba atawumulako yabaaki tagingo oyo Nakyagaba ne ninabukirwa mujje ku vidiyo Mpuuga yabasinkanye era muteekewo embeera zammwe sente mwakutte. Nakyagaba nkulaba ngenda kukukuba paka kuwulira bubi. Ekigendererwa kyo kyonna nkimanyi. Njagala waliwo ono yasibye enviiri za biddies. Enviiri za biddies ne bannaye omwana ono yekoze bintu. Omwana yekoze bintu yasibye enviiri za biddies. Biddies ezo nakomo ziraba nga bato bange be bazisiba. Kati okwaniriza mukwano gwe Mathias Mpuuga Nsamba yagenze n'asiba enviiri za biddies. Nalooza nti mayi bwe yagambye nanke kaviiri ke kaliko anti tubadde tulina okwaniriza mukulu olaba sooka omulaba ono yasibye akaviiri ka biddies olwo bamuyita ninabukirwa wulira byayogera ne Nakyagaba mugenda kuwulira wulira laba kaviiri ke yasibye oba kano bacyunguliki be bakasiba labalabala. Mukimanyi nti ndi bwekyotera zino entalo munaaziwana munasoma mulwanyise Mpuuga mulwanyise nani nga mulina akamanyi lindako laba akaviiri ke yasibye. Mwanyinaze njagala ombuulire akaviiri kano bakayita batya. Tulaga wabi Banauganda nga tuli babi. Mulowooza tunajjako Museveni nga tusazeewo kale tulisitooyinga ninabukirwa. Tunajjako Museveni nga tuli mu kupuma basebbona. Olutalo ani yabagamba nti olutalo luli mu nyu.
ani abagamba nti kyatweta ku social media you and I okulaba nze nina bukirwa eri abadde wano emyaka 10 ng'amekanga n'obwongo bungi mulimu kuvuma abantu bokka gwe mulimu ogwokoka gwe musobola gwe mulimu ogwokoka gwe musobola omulabe waffe ali ku Museveni era yalese ne bino byonna ebyampuuga byonna n'ebiriwo yalese n'abo abantu nga bassegona okuvayo okwogera olulimi nga lukyali ebintu ng'ebya Ssemujjunganda agamba okay kino tekibatuukeko babavume paka lwe banavuma principle abantu bannayuganda they are going to get used to kuvuma nga temukyalina nekimusobola kati musobola ekifo ekyokuba Museveni muli ku social media mukuliyatinga bifaananyi bya Mpuuga mumusibye emidaali mukama mumutaddemu alinga ng'embwa banaye bannayuganda twatuuka ddi awo Nup nekola ebyamanchola ekuba bukubi Mpuuga amabaluwa mugenda okutuuka atagaane. Do not force people. You cannot give kino ekintu kirabika ekintu kya Mpuuga engeri gye mwagala kikolamu Mpuuga mumugobye ku bwaluupu obwaluupu abuvuddeko agenze obwa commissioner mulekerawo okuvuma abantu tekina kikikasa omulabe waffe Museveni muleme kufoosinga abantu naye kati ekintu kyemukola mufoosinga bufoosinzi bino ebintu byonna njagala okubabuulira Nup has a lot to lose than Mpuuga ekintu tukyogerako tumuvinge forward nebwino afuuse buli ayogerako mwagala kumukuba bukubi leave people to speak their mind vuma tuve muoyo politics owokuma talina gyagenda tulaza tuli mu kuswala buswazi tuli mu kunyiiza bantu ekisinga ddala n'okunyiiza kikulaga nti Uganda tewaliwo na muntu asobola kujjako Museveni oyo ye mulamu w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba owulira ayomba sirwa kuba nti ebyogerwa ku mulamu w'ebya bukyamu era omuwulira ng'agamba bwino afuuse bwino gwe muleeta mukendeze ku bwino gwe muleeta ku Mpuuga mukole ebintu ebijjako omwami Museveni basooka tugamba nti omusajja bamuwaayiriza bwe baleeta bwino ne bwino kati bamuyombera bakulaga nti bwino muleese mungi nnyo muswaza omusajja mulowooza muswaza musajja kumbe muswaza n'ekibiina kyonna okutwaliza awamu ekibiina kyennyini ekyavayo ne kirondobwamu nti ono ye yali enguzi era tumugobye ne ku bukulu bwe twamuwa owa komishona ate kati awo kusobola kw'ekibiina kuba kuyingiriramu wa bali muna bagezaako okudifendinga ow'ekitiibwa Mpuuga Nsamba si lwakuba nti teyali anguzi naye akimanyi nabo bakimanyi naye balaba nti aweebuuse mu bantu minishoni egyabadde avuga eya 2026 okwesimba ku bwa pulezidenti bwe NUP okuggyawo Bobi Wine balaba ng'egudde butaka okujjako kati okufuna ekibiina ekipya oba okwegattako ekimu ku ebyo bisangiddwawo naye nga minishoni y'okwesimbirawo ku NUP tekyasoboka kubanga bannayuganda bamanyi bulungi nti omulamwa gwa NUP gugoba nnakyemalira ate kati gwe gy'otya natugaa nti ogenda mumugoba nnakyemalira ng'ate gw'obadde olya naye bino byonna biyogera weekwata ku busubi kubanga bawulira nti kati tebakyayala mu bannayuganda tebabadde bazimba kyayiise niba namugamba nti sente zizzeeyo mukimanyi sente zidda mu NRM people power kyendaba kati eri mu big mess the factual that is the fact eri mu big mess eri mu bikopo akaliro bakawulira omukyala mwalabye akaviiri ke yasibye kaviiri kaako bakayita akaviiri ako obake kasindaleera obake bayita sindaleera kati batudde mu meeting bano era vidiyo eno yagikoze na Mpuuga yabaddeko awo e UK era bwe yabadde awo e UK n'asinkana ttiimu okuzimba obukulembeze bwe bw'ayagala era ne Nakyagaba yatudde mu meeting eyo Nakyagaba mumumanyi mukyala Balamu ekyo si kirumamu Nakyagaba mukyala Balamu era yajjamu olubuto lwe olw'abalongo Nakyagaba n'atuula na bano bagezeeko banina bukirwa n'Empuuga okukuba diaspora era Nakyagaba byapostinga byonna oyo nakigwanyizi oyo Nakyagaba temumwesiga mulundi nagumu era nze nasanyuka nnyo ne mbagamba bannange mula First Lady Babi Itungo Kyagulanyi Mama Kampala lwe yajja e UK Babi abayaaye baali bamuplaningidde okumugjawo obutwa bwaliwo era bwe nayogera ku nsonga y'obutwa Nakyagaba n'avaayo temwogera ku butwa lwaki mwogera ku butwa lwaki mukola ki
bano banina bukirwa balina evidence nga Nakyagaba bagamba Omuganda talifuga bwajja n'asiigako pagaalo n'omumwa gwonna n'agusiiga ne gutulika ng'entungo nalooza ensi yonna agiina oyo Nakyagaba mubi oyo Nakyagaba mwegendereze bino byonna atandise okugira abantu okujja mu gundi ya president aweyukke ekivulu mu gundi zaaweddewo table bataddeko abantu baabwe abatategeerekeka abantu abaffe balina obusobozi obugula zi table Nakyagaba weewummuzeeko Nakyagaba totufuukira buzibu Nakyagaba wagamba Omuganda talifuga n'ogamba struggle beeyiikeeyiike kati ke kakodyo kammwe n'empuuga era saakwogera bye wakola mu Nandoozi Nakyagaba genda mpola gwe nina bukirwa ne ttiimu yammwe mwe namba manyi Nakyagaba njagala owulirize na kino guno omukutu waguliko manyi Nakyagaba bw'atunula atulooza tuli basiru alooza tetutegeera Nakyagaba njagala owulirize bulungi wano we tulaga tetugenda kuttira muntu n'omu ku liiso ku nsonga z'ensi yaffe atukyaye tukyawe atwagadde twagale awe tulaga era ow'omutima omunafu kugamba vidiyo gyesonyiwe tukoye abantu abatulira mu nkwe abantu bo banyumirwa bali mu kulya ssente bali mu kwegaggawaza muli mu kwegadanga nate ne mudda ne mulooza bannayuganda tuli basiru bwe mutukudaalira lino eggwanga lyaffe buli munnayuganda alina okukola ky'alina okukola bino si byakusaaga ono si katemba we are liberating our country vidiyo entuufu ketandike wuliriza bulungi bannayuganda nzize mbagamba era ne mbagamba mwegendereze nnyo nti essaawa yonna waliwo obutabanguko era nga busasuddwa gavumenti ya Museveni bangi mbadde mulowooza ebya Mpuuga miliyoni 5 era nga mulowooza mayimini miliyoni 5 muganda wange mwawulidde evidence ebintu bingi Mathiasi Mpuuga bye bakoze ne babedi bwanika ebijambiya ebyali e Masaka njagala ndeese vidiyo eno ndeese evidence Masaka yalondawo ekitiibwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu era Bobi Wine n'awangula Masaka with 85% president abedi bwanika ensonga y'ebijambiya abantu abattibwa Lwengo ogimanyiiko abedi bwanika talina mulundi nagumu lwe yayimirira mu kkooti okunenya abantu b'ebijambiya abedi bwanika abaana bakwatibwa abantu b'abantu ne battibwa mwamulabayo oyo Mathiasi Mpuuga munnamateeka agamba munnamateeka naye mu kkooti gye twali tumulabyeko eryemu yokka kkooti ya Muhammad Segirinya ne Sewanya endala taddanga Mpuuga abadde azimbye ekintu ng'essaawa yonna bazimbisa amasannyalaze ga Bobi Wine bazimbisa maanyi ga Kyagulanyi ng'ajja kuba pulezidenti wa Uganda ogutali musango naye nga talina kuzimbira mu Nup era nga Mathiasi Mpuuga Anita Amongi ali eri amuzimbira structures mu Eastern ne ssente ng'azimuwa Mpuuga ababaka parliament president ababaka bayiseemu tooki ababaka abasinga baabatwala dda ababaka abasinga kyova olaba ku nsonga eno mukama wange president ababaka basirise Joyce baagala yali yagwa baagala nkonuma nnyo wali ku NBS ofuna $5,000 buli mwezi weesimbawo ku DP Joyce baagala n'ogwa Katonda n'akuyamba Kyagulanyi n'aleeta amasannyalaze n'ofuna n'omwami ow'amaanyi lwa president Kyagulanyi naye baagala mpulira mukukuta eyo baagala tasobola kuvaayo kwogera kigambo na kimu n'abakoba wali tolina w'omuyita tabakuba wa kitiibwa president Kyagulanyi kati Joyce baagala gwe bw'otunuloloza oli wa kitalo nnyo Joyce baagala gwe bwe olaba Mpuuga n'obwampuuga bwe asobola kwongerako ki bagenda kuleetera eggaali egenda beerazi bw'ojja kwetakula gwe Joyce baagala kino nkigamba Joyce baagala nkuwoniza emirundi emeka muli eyo mutuuza mu meeting
omumutula eyo muwaga yo excellence Mpuuga nena asike court ne bwafuluma mu gate tewali agoberera bana abasajja babi okimanyi nti Mpuuga bino byali yetambuza ogenda eyo mu Eastern wa government nga sente zimuwa era najja ne mbagamba abamu abagenda okunywa buchaayi mweno hotel ya Sudiru ne munywa obuchaayi Mpuuga abayise simanya twetaaga constitutional amendment simanya biki eri Museveni amuzimba era amawulire Museveni agamuwadde ne tubalabula ne tubagamba omusajja tumumanyi omusajja yali sente za woko tuwaka omusajja akolera abasajja nga timwagala kuwulira essaawa zino nga bannaddiini abatuulira mu kyama n'atuuka eri n'akuba Bobi Wine n'amuteeka mu ttaka nsobola father yankubidde nangamba katongole nti wangi bino bimanyiiko ne mugamba father ate bitya nangamba Mpuuga yajja mu office yange father weyo Masaka nangamba Mpuuga yajja mu office yange nangamba Bobi Wine yasayininga simanye etteeka ery'ebisiyaga simanye mu Amerika simanye biki ne mugamba father etteeka ly'ebisiyaga balisaningira mu Amerika nagamba yabitugamba nangamba nempulyanga bikintadde wansi ne mugamba sebo father oye na propaganda Bobi Wine musajja mufumbo aina mukyala we bino byonna Mpuuga abadde asisinkana abannaddiini mu kyama era nga budget baagimuwa gino mikolo awaayo bukadde 2 bukadde 5 bukadde 8 mwamulengeranga ali mambuka ne mulengera ali ne bamuyijukye eyo mayuni simanya lwejuju kyonna nga akizimbye n'akkirira mu bafuutu soja bagula abasinga oli bwamuwa omudaala gwa capati oli n'amuwaaki era pulezidenti weegendereza abasajja abakozesa ssente z'ekibiina nga baziwaayo ng'abantu weebali awo ku kitebe nga beefuula nzaakuwadde singa pate nti Bobi Wine pulezidenti waffe Mpuuga si ye yekka ali mu kuzimba obwakabaka bwe Mpuuga si ye yekka era Mpuuga nga tumuvuddeko waliwo n'abalala awo abagenda okufuuka obuzibu abo abalala nze asobola okuboogerako kubanga nze kamenyo atatya oba siina kifo wabamu babatiisa tojja kufuna kaadi abantu bagati ne munnange nze ndi historiko era mbaddewo sinyirira kati oli bwantiisa tojja kufuna kaadi nze nina emikwano gya Katonda pulezidenti abasobola okutta bangi era abagamba kyova olaba abamu nakino weekiri pulezidenti nakyo kitunulwemu abamu bagamba singa Mpuuga avaawo nze abaakola bwe nti n'abo weebalimu eyo ango mbalaba era pulezidenti Kyagulanyi as we speak now foot soldiers are divided profile pics zaabwe bazitaddeko mu Katonda obutategeerekeka era abamu ogekulya gundi yapaayo 5 yasasulira lenti gundi yanyiga wano gundi yakola bwati ekyo kyonna mu politics kirina okutunuulibwa ennyo ne mwenna ani yali abamanyi mu abali mu kuzimba empire zammwe taba kuba Bobi Wine mwalituuseewa era abamu bagula n'amawulire president abamu ne bagamba Bobi bwe mumujjawo muteekewo nze lino eggulye bwe liggwa muteekewo nze nze fesi ebeere eya Nup Bobi Wine lwaki mumulowooleza okufa koma nnyoko lwaki mulowooleza Bobi Wine okufa abasajja abo era abamu pulezidenti beegendereze kubanga waliwo wetulagaze nabirabye dda ate nze mubira sanafu mbagamba ebigambo bino nga nkyali mulamu nga tebannanzita ne temujja kunzita byonna nja byogera waliwo meeting ezitula ku mujiimu wano ku Mabirizi complex eyo tiimu nagyogerako
bazimba Kabondo batula ku Mabirizi complex abamu ba Odreke Lwabogo abalala Bagundi ba Muhozi era abamu bagezaako okulaba babalansinga naye tubalaba